Atimoto ekikulu kyo kiri nti ebyomukulu Brigadier Felix Kulayije atimoto ebibye byandibanga byononese mu maso ga jeno Yoweri Tibwabura Museveni okulya ssente za Tibwabura atimoto zo ozerira olw'ensonga nti bagenze ne bapanga ekintu atimoto ekyamaze ne kibatuulamu toyinza kupanga bintu bwe bityo ate bwino omulala n'avaayo ng'atemo sendasenda omuvu Obuka Eric Mwesigwa okubanga te alia omusimbi olu ajje yefulire abantu be era mu mbeera eyo n'essaawa zino omulimu gwa Felix Kulayije ate gukyali mu lusubo kubanga ekintu kye yakoze ate mwatu n'omwana wa Pitu akiraba era abantu bangi bavuddeyo anadala kusaidia NRM ne bagamba nti naye amazima matuufu tetuyinza kubeera nga tu defending a government buli lukya naye nga temu muvaayo mukola bya kisiru omukulu Ismail Access naye yavuddeyo mu bukambo bw'ekitalo nagamba nti waliwo ebikolwa nga byo bya kisiru ate ku luno kye mwakoze mwa promoting Bobi Wine ne mulagira ddala nti akasajja kabasinga amaanyi gonna mu mbeera eyo naye ebintu bwe bityo ebikyali naye nga fetibwa gutumanyi atakiriza fault mu system ye tumulinze tulabe response jagenda okuwa naye nga agomu nkubo galaganti ono Kulayije ensobi gye bamukozeseza ate mwatu agenda kufa ajirojja kubanga ate eina ewalala wegenda okumukasuka Tibwabura si musanyufu n'ensonga ze n'engeri gye yakutemu ensonga y'omukulu Eric Mwesigwa ProGen Media.